Aba vubuko kuva mu Kampala bakedde ku kisaawe kololo okwewandiisa okwegatta ku jjeri ya UPDF. Mu kusooka babadde beetaaga abavubuka 13 kyokka olw'obungi bw'abaze basazeewo okusunsulamu 300. Babaawuddemu ebibinja okusinziira ku buyigirize bwabwe ne bye baasoma ng'obwedda baagala abavubuka abatasussa myaka 3. Esawa weziweredde 5 ez'okumakya babadde bamaze okuweza omuwendo gw'abavubuka gwe beetaaga era wano akavuyo we katandikidde. Waliwo abavubuka abalabiddwako nga badduka okwegatta ku bamaze okusunsulwamu. Babakibidde amannyo, ensusu, emisuwa, amaaso, obunene bw'amagulu n'emikono era wano bangi tebasobodde kuyitawo. Don't you know that you're going to run up and down when you go for training? I can run this. I know you can run. Yeah. But you understand it. Do you accept that these are muscles that are protruding? You see them? No, sir. As you do this, no. Bategese emisinde gya kilomita 5 okwetooloola ekololo era wano waliwo abavubuka abazirise. Ah, here, so that they can work on her. I will never eat. I will never ride. I will never drive. I will never climb. Bintu ki? Abamu ku bavubuka abazirise, abasirikale obwedda bagezaako okubakkakkanya, kyokka ne balwanagana nabo. Akuliddemu okuwandiisa kuno Brigade ya Byaruhanga Wilson akubiriza abazadde okulabirira obulungi abaana baabwe okulaba nga bakula n'empisa. Bagayidinga abaana kuva nga bakyali baana bato. Agambye nti bagenda kutendekebwa okulaba nga batunkana n'omutindo. Bajja kutraininga babafiirayo nga bali ku mustari bali trained era nga badisciplined. Sulaimani Mutebi yakusakidde eggulo erino ku Lwabukedde TV.